Musiibye mutya mikwano gyange abampagidde bannanga abambeereddewo baswiti mwebale nnyo obuwagizi mbulaba bannange mwebale temujjanga okwo kaakati mikwano waliwo ekibuuzo buli omu kyabadde ambuuza nga buli omu ambuuza senga fa amazzi abamu nga tetugamanyi abamu oba tetumalangako amazzi ge galiwo omukyala gaafuluma kaakati ekyo kyenzize okubeera nga mbagamba olwaleero mbannyonnyole mbabuulire ebika by'amazzi mbabuulire obuwoomi bwago nti bw'ofuluma amazzi bwe gati ofuna buwoomi bwe buti kaakati mukwano gwange oba ng'oli mupya nga tona subscribinga ku channel yange bambi nkusaba subscribing mikwano mbasaba bu video buno we mbuteekayo mikwano mbunyumirwe mu bulabe mubaleeyo temuleka mu kkubo mukamaleeyo ate oba oyina kyoyizeemu okomentinga switi mulaikinge musharinge kaakati mikwano amazzi abakyala ge tufulumya gaba ga bika bisatu nandigambye nti bye bika bina naye bye mmanyi ebika eby'omugaso omukyala byafuluma mu kwegatta biba ebika bisatu kati nga tuggyeeko omusulo kubanga nagwo nagwo it's part of the water that mukyala gaafulumya right nengenda bawako bisatu only agamazza omukyala gaafulumya ng'ali mu kikolwa iye mukwano kati amazzi agasooka ge bayita amazzi ag'okuseereza amazzi ago aganiza omukira amazzi ago muno ngakutteko bukwasi n'owulira ng'oyimye n'otandika okutoberera aga amazzi ago ge ganiza omukira gaba gaseerera nfuna mukwano naye nno era wabeerayo abakyala abamu be bayita bannabukalu abakyala abamu baba tebalina na mazzi ago nti omusajja okusobola okumuyingira aba alina na kuwandayo ddusu mukwano oba oli eyo ng'olina ekizibu bwe kityo olina okwetambulirako mukwano n'ofuna ku ddagala n'osobola okubeera ng'otereera oba olina ekizibu bwe kityo era osobola okumpeereza WhatsApp message nendaba engeri gye mba nkuyamba kaakati ba switi ago ge mazzi agasoose amazzi ag'okuseereza okitegeera njagala mugaawule eyaga amazzi otera gaawulira nga munakutteko n'oyima oba muno nga ali kumu kutandika omukira ali kuguyingizaayo ge gabeerawo kweggamba nga tonnaba kumala ge gabeerawo nga muno w'abeera akuzina tewabeerawo friction y'amaanyi nti oba omukalabula nti oba ki omukira guba guseerera bulungi kaakati amazzi ag'okubiri ge mazzi ag'okusikwatinga aga amazzi most times abasinga gajja olusinga munnaakukubye bulungi olugalo n'atakulaawo ku musino bulungi nnyo ne gavaayo nga galinga pure water go bwe gatera okubeera amazzi ago njagala mugegendereze tegabeeramu kasu tegabeeramu kala yonna abula gabanga bwalaba pure water gaba gasammuka busammusi nga newe gaba gagenze kusuuka tegalekaawo any dirty mark kati abamu baga mistakeni nga nno kuba abawala abamu wabeera nga awulira amazzi gajja oluusi bagakaka kati oluusi wagakaka gavaayo nga musulo kaakati mukwana omanya obeera toleese mazzi ago oba oleese musulo era abasajja mukyegendereze obeera n'omukyala n'olaba nga obadde naye mu kikolwa n'aleeta aga amazzi n'olaba ng'essuuka eriko dirty marks omanya nti omukyala oyo abadde afulumizza musulo so sigali amazzi agasammuka amazzi agasammuka tebagakaka kuvaayo era gavaayo buvi gokka kati amazzi amalala ag'okusatu ge mazzi ge bayita ag'okumala nsuubire gali amazzi agasoose mugategedde go gava mu musino gafubutuka mu musino gaba nga pure water gasplashinga iye mukwano kaakati amazzi ag'okusatu ge mazzi ge bayita ag'okumala omukyala gaafulumya ng'atuuse ku climax ye nga omutuuse ku bulungi nnyo nnyo ku ntikko ago ge bayita amazzi ag'okumala amazzi ago gabeera gafaananamu nga bw'olaba amata abanga cream abanga
kambagambe nga cream na inga wa mata gaba thick ate gaba gapi wa white. Te gaba eramu any yellowish gaba just white. Mishitagira na mazagu mchala wabera nga amaze. Uluso inza n'obutaga uli anga gavudeu labira unga gavudeu na utaniko kuuli debintu unga vikulu kutuofu kuva kumutwe paka mobige eno uli nanga eno wakati mchigere wali yevi kusiwa ngo uli domubili guna obu umibunji. Era mukwano mchala mnanga alieyo. Nga walio fulumiza kwa kugali amazzi agasammuka. Toina buwomi walio ulide wobera nga tofulumia nga kugana amazzi amelu. Gega singo kuleta buwomi kubache echira ganti ono mchala atuse kuntika. Amazzi gaba gawoma. Like obuwomi bwe galeta bubabu unji nyo. Ntio gendo okumaliza nga na ulido woto so ulida yes. Umaze bulungi nyo. Aga amazzi ganyuma gale etobwa gazino ulidanga nawe ng'omukyala muli unyumidwa akazannyo. Kitegeera mukwano kansuubire mwina kye muyizeemu olwaleero mikwano. Badde batamanyi kumala kwekwo ngufulumiza amazzi ameeru. Kakati bakyala bannange kambasuule akagambo nga sinnagenda bambi mulekerawo okufukira abaami. Nobera ng'owulira amazzi gajja ate gwe n'ogasindika busindisa amazzi ag'okumala kegaba gali amazzi ag'okusikwatinga tebagakaka gavaayo gokka omubiri oba oyina kuguta neweta nolo oikyo olumanyi kye bayita okutya omubiri kitandikira ku bwongo obwongo buteeke ku kikolwa ekigenda mu maaso. Obwongo buteke ku musajja akuzina mutunule mu maaso mwewe eye contact mubeerenga mwogerezeganya osikine otandika okuwulira ng'owumirwa omukira. Okitegeera olowooze ku kazannyo oleme kulowooza kintu kirala kyonna. Abamu babeera babazina ng'ate mu kifo ky'okusikina ebinyuma musabamu ssente za nviri. Bebi owooma bebi njagala ssente za nviri nedda mukwano. Obwongo buteke ku kino ekigenda mu maaso. Ojja genda okuwulira ng'omala ng'obwongo obutadde ku ekyo naye buli lw'obeera nga munnaakulimu ate gwe ebirowoozo bitadde biwalala. Togenda kumala emifaliso gya bannammwe giwunya kubanga amazzi ogakaka bukasi, amazzi g'okumala, amazzi g'okusikwatinga tebagakaka kuvaayo, tebagasindika buli lw'osindika. N'owulira nga waliyo ekivuddeyo just n'ogenda kuswala kuba oba ofulumiza musulo. Mba ufulumiza msulo. Msulo gobe kakao kufuluma. Nega na amazzi gaffe nga abakyala getufulumia mikuwano. Tebega kakibwa gavayo goka. Nota niko kuhuliranga. Obusambi bukanka na weno kanka na nuhuliranga. Ngolimu sijo. Engen sijo olimu ndala nyo. Sikulimba. Bwebu omi obobo kumala. Gali amazzi gemwala asimanya aba gali gani desire. Aga gali nga amelu. Aga gali nga pure water baby. Awo tewali buwomi obuwomi bujja nga munna kuzinye n'omala n'oleeta amazzi ameeru. Oba tolabanga ku mazzi meeru tomanyi buwomi era tomalangako. Subira nti bannyonnyodde bulungi mikwano. Ye mikwano gyange so mubeere bulungi akaleero keeko baswiti. Nja kuddamu balabe in my next video. Mbeebazza nnyo obuwagizi atanna subscribing mukwano. Bambi kozesa akakisa kano obeere ng'osubscribing oteekeko n'akadde nti buli lwe mba mpostinga tosubwa. Mbaagala nnyo mwebale nnyo obuwagizi bannange. Mwebale bambi nsiima. Bambi omusajja w'abaakuzina switi. Omubiri gute, omubiri bulirwa guta, omala bulungi. Bwato manyi kuta mubiri, I can also train you on how to go about that. Ujabu mpeleza ka message. Nze njaba nkuyigiriza. Obwongo inabuta, jeti ngotia, inakweto otia, nobiranga. Omala, iye mkwano. Kalero keko mbele bulungi, mwera ba.